Kulamusizako mukwano gwange yonna gy'osinzira nenkubuuzaako nenkugamba nti oli otya eyo eneno ebeera Princess Grosh. Kati no katandike n'amawulire ag'ennaku amawulire ag'ennaku agakagwawo Radio 1 ne akaboozi ku bbiri bambi babika omukozi munnaabwe abadde amanyiddwa nga Nandujja Jazira onono nga abafuddeko olunaku olwaleero bambi. Onono abadde akola nga administration ku radio eyo gegano amawulire agali eyo bambi ag'ennaku ate tumusabira omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa ate nga tweyongeddeyoko eri ewaffe South Africa embeera yo ekyali ya bunkenke nnyo nga bambi abantu bangi baluzinza ebintu bingi ate abantu bangi bakyafa. Twongere okusabira ku baganda baffe abali eyo South Africa bambi gwena ina omuntu wo mukubireko obavuuzeeko naye ekiri eyo si kirungi nakuteredda video era nawe oba obulaba embeera eri eyo si nnyangu ebintu bingi ebyabannaffe byonna byonoonese naye ate era katonkole ki twongere okubasabira bambi nakyo ekyo basobole okukiyitamu bambi ate munnaye nga ye munaku tuvuddeyo mukwano olunaku olwaleero ziri ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omusanvu awo nno maama owange we yakera ku makya n'azaala omwana ow'obuwala amanyiddwa nga Princess Grosh. Eki kyenkugamba olunaku olwaleero mazaalibwa gange bannange nebaza mukama okunnyongerako omwaka ogumu bangi bafudde munnange naye era nawena azaliddwa olunaku olwaleero nga 17 yogayoga mukwano olwaleero mazaalibwa gaffe bana embagala nnyo mwe balekwe kumira ku Princess Grosh. Ennaku zino mbadde mbulaabulamu nnyo naye nga mwendi nkyalinamu ebinkwatakwatamu bitono naye nga wiiki ejja ngenda kubeera free nga mbaweereza amawulire bulungi banange mbagala nnyo mwebale kuwagira mwebale kulaba mwebale byonna byonna byemukola nsiima era nsigadde ndi Princess Grosh nenkugamba mu kintu kimu gwena atanaba kusubscribinga mukwano subscribinga ogatte ku family ate gwena eyasubscribinga edda nkugamba nti gwasinga mpozi ne kano kakulu kankabalekere ngenda kubeera mbateerako ka video akawata ku ntebe ku kisaawe gwena ayagala okudda ewaka ngenda kubeera mbateerako ka video akola kuba nkyakasetinga nengenda bakakuteerako nkumanyise embeera y'ekisaawe ky'entebe eri etya bebe no bimbaletedde musibe bulungi mweraba.